Mbala msiza, muli kujugana ni lifestyle, nsubira mwele bulungi mwebale kubira yo, mwebale kuduka nyabula mwa mwe, no kwe kuma, mwkolo mwe mwa mani, tubagala nyo. Kanta nikile katege na tege mpulira agafutuka kusaidi wali, ewa bebe cool, Moses Bidandi Sali, ni mchara wezu wina chirema, ntege deko mbu, batuto msango mkote tauliza, enkayana mukampala. Ngomsango batuteyo gwakulopo mkulu amanyikidwa nga Martin Shafat Saku obagomita Mati Baba nga bagenze balope makampuni ya Martin Saku emanyikidwa nga Mati Baba Saloon ne Mat Group of Companies nga bagenze kubalopa olwokubona onere erinnya n'okubasiiga enziro mu public saako n'okukozesa ekifaananyi kya Zuwena okulanga obulango bwa kampuni yaabwe nga tebakkaanya ngako. Ajukira Mati Baba ono yavaayo ke mabega n'alangira bebe kulu ebigambo mbwa mubaji obukadde busatu bwamaze emyezi mukaaga nga basala n'okubasiba enviiri. Bebe kulu obwiki yasooka n'asirika gayina abatabukira ng'ababanja era n'amulangira public mbu beefula abeera mu bulamu obulungi naye mbu nga tebalina ssente nga bali obubi era mbu balumi nnyo tebaagala kusasula yabanja obukadde bwe busatu masitaani yayogera ebigambo bingi nnyo bwe yali akola interviews ezimu ku mpewaawo. So kentekete koncho mkulu ono bebe nga ita mwanda faba KSMO Advocates bwacho ya sobo doku banga ateko msango mkoti. Nga ya gala koti efu na anu mkulu ono insonga zo kubono nilirinyo. Ila ya gala okusasula millions ensimbi bibili. Ni Mati Baba lekela okubi sobo lango mchala okubi ya kubu lango kubanga kama nchitu nchaba suwaza nyonga wa bebe kulu family ndibaba suwaza batia ndibali kulebe itasasula musazi wa mviri wa musibu wa mviri senteze okushitegera so ye abatwala koti saba yonna bali ngirira omukuru Mati Baba oba Martin Shafat asobola kubanga ateka yokweza akokwe ate balabe engeri ensonga zino gye bagenda okubanga bazikwasaganyamu wakati w'omukulu bebe kulu ne kyala zuwe na Chirema saako ne Martin oba gimuyita Mati Baba ku nsonga z'okubona erinnya etalono zaaliwo kawe ennaku ezo zaatambula. Mati Baba ono okumumanya nnyo abasinga obungi madala public yamumanya nnyo kaviri kali ke yasala Dr. Hamza Ssebunnya n'amusala akaviri kali nga kabyafaayo nga bw'okiwulira akayogeza abantu ebyama n'ebikankana okitegeera. So akantu kali muganda wange kali kaamaanyi awaddeolwanga kakola mu challenge ebuzaani yasaze omukulu ono era akalango ni kafuluma nti Mati Baba Saloon yasobodde okubanga asala mwana mulenzi Hamza Ssebunnya enviiri ezaakulizibwa ezaakwata kati era bwato Mati Baba okuvaolwa yajja ku sini aba akajja ku sini just ennaku bbiri naye mpulira nga lubaluseewo nti ate bamubanja yaba abanja bebe ensimbi era bwe tebaba byatuka okufaayo nti abadde ng'asala abayimbi ab'enjawulo naye mpozi ya bebe kulu muyajjira mbu ababanja ssente n'abyogerawo nga tena n'omugwe yeebuzizaako katubiwulira nti ate omukulu asizaawo mutwale mu kkooti annyonnyole lwaki ayonoona erinnya ly'omukolo.